Eky'Amateeka essuula 32 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Wulira, ggwe eggulu, nange nnaayogera, n'ensi ewulire ebigambo by'akamwa kange. Okuyigiriza kwange kunaatonnya ng'enkuba, okwogera kwange kunaagwa ng'omusulo, ng'obuukabuuka ku ssubi eggonvu, era ng'oluwandaggirize ku muddo. Kubanga nnaatendera erinnya lya Mukama, mmuwe obukulu, Katonda waffe. Lwazi, omulimu gwe gwatuukirira, kubanga amakubo ge gonna musango, Katonda ow'obwesigwa atalina bubi, wa mazima oyo era wa nsonga. Baakolanga ebitali bya butuukirivu eri ye, si baana be, lye bbala lyabwe, gye mirembe emikakanyavu egyakyama. Bwe musasula Mukama bwe mutyo, mmwe abantu abasirusiru abatalina magezi? Si ye kitaawo eyakugula? Ye yakukola, ye yakunyweza ye. Jjukira ennaku ez'edda, lowooza emyaka egy'emirembe emingi. Buuza kitaawo, anaakulaga, abakadde bo banaakubuulira. Ali Waggulu Ennyo bwe yawa amawanga obusika bwabwe, bwe yayawula abaana b'abantu, yassaawo ensalo z'amawanga ng'omuwendo gwe bwe gwali ogw'abaana ba Isirayiri. Kubanga omugabo gwa Mukama be bantu be, Yakobo gwe muteeko ogw'obusika bwe. Yamusanga mu nsi ey'eddungu, era mu kigumba ekyereere ensolo we zikaabira, yamwetooloolanga, yamujjanjabanga. Yamukuumanga ng'emmunye y'eriiso lye. Ng'empungu esaasaanya ekisu kyayo, epaapaalira ku bwana bwayo, yayanjuluza ebiwaawaatiro bye, n'abatwala, n'abasitulira ku byoya bye, Mukama yekka ye yamukulembera, so tewabanga katonda mulala wamu naye. Yamulinnyisa mu bifo ebigulumivu eby'ensi, n'alya ekyengera eky'ennimiro, n'amunuunya ng'omubisi gw'enjuki oguva mu lwazi, n'amafuta okuva mu lwazi olw'embalebale, omuzigo gw'ente n'amata g'endiga, n'amasavu g'abaana b'endiga, n'endiga ennume ez'engeri ey'e Basani, n'embuzi emmandwa, n'eŋŋano ey'essava ng'amasavu g'ensigo. N'onywanga omwenge oguva mu musaayi gw'omuzabbibu. Naye Yesuluuni n'asavuwala, n'asamba, Wasavuwala, wanenewala, wafuuka munyirivu. N'alyoka aleka Katonda eyamukola, n'anyooma Olwazi olw'obulokozi bwe. Baamukwasanga obuggya ne bakatonda abalala, baamusunguwazanga n'eby'emizizo. Baawanga ssaddaaka balubaale abatali Katonda, bakatonda be bataamanyanga, bakatonda abaggya abaakajja bayimuke, bajjajja baabwe be bataatyanga. Lwazi eyakuzaala tomujjukira, era weerabidde Katonda eyakuzaala. Mukama n'akiraba, n'abatamwa olw'okusunguwaza kwa batabani be ne bawala be. N'ayogera nti. Nnaabakisa amaaso gange, ndiraba enkomerero yaabwe bw'eriba. Kubanga gye mirembe egy'ekyejo ekingi, abaana omutali kukkiriza. Bankwasanga obuggya n'ekyo ekitali Katonda, bansunguwazanga n'ebigambo byabwe ebitaliimu. Nange ndibakwasa obuggya eri abo abatali ggwanga, ndibasunguwaza n'eggwanga essirusiru. Kubanga omuliro gukoledde mu busungu bwange, era gwasa okutuuka ku magombe agali wansi ennyo, era gwokya ensigo n'ekyengera kyayo, era gukoleeza ensozi we zisibuka. Ndibatuumako obubi, ndimalira obusaale bwange ku bo. Balikuuzimba n'enjala, n'okwokya okungi kulibamalawo, n'amannyo g'ensolo ndibasindikira, n'obusagwa bw'ebyewalula eby'omu nfuufu. Ebweru ekitala kinaabafuulanga bamulekwa, ne mu bisenge entiisa. Kinaazikirizanga omulenzi era n'omuwala, ayonka era n'omusajja ameze envi. N'ayogera nti. Nandibasaasaanyizza wala, nandimazeeyo okujjukirwa kwammwe mu bantu. Singa saatya kusunguwaza kwa mulabe, abaabakyawa baleme okwerimba, baleme okwogera nti. Omukono gwaffe gugulumizibwa, era Mukama si y'akoze bino byonna. Kubanga lye ggwanga eritamanyi kuteesa bigambo, so temuli kutegeera mu bo. Singa bagezi ne bategeera ne balowooza enkomerero yaabwe ey'oluvannyuma! Omu yandigobye atya olukumi, n'ababiri bandiddusizza batya akakumi, Lwazi lwabwe singa teyabatunda, era Mukama singa teyabagula? Kubanga olwazi lwabwe teruliŋŋa ng'Olwazi lwaffe, newakubadde abalabe baffe bennyini nga be basala omusango. Kubanga omuzabbibu gwabwe gwava mu muzabbibu ogw'e Sodoma, ne mu nnimiro ez'e Ggomola. Ezzabbibu zaabwe zabbibu za mususa, ebirimba byazo bikaawa. Omwenge gwabwe busagwa bwa misota, era busagwa bukambwe bwa mbalasaasa. Kino tekyaterekwa gye ndi nga kiteekeddwako akabonero mu bugagga bwange? Okulwana kwange n'okusasula, obudde bwe bulituuka ekigere kyabwe ne kiseerera, kubanga olunaku lwabwe olw'okulaba ennaku luli kumpi, n'ebigenda okubajjira biryanguwa. Kubanga Mukama alisalira abantu be omusango, era alyejjusa olw'abaddu be, bw'aliraba ng'obuyinza bwabwe buweddewo, so tewali asigaddewo, oba musibe oba atali musibe. Era ayogera nti. Bakatonda baabwe bali ludda wa, olwazi lwe beesiganga, abaalyanga amasavu ag'essaddaaka zaabwe, abaanywanga omwenge gw'ekyo kye baawangayo ekyokunywa? Bagolokoke bababeerere, babe ekigo kyammwe. Mulabe kaakano nga nze, nze wuuyo, so tewali Katonda wamu nange, nze nzita, era nze mpa obulamu. Nfumise era mponya, kubanga ngolola omukono gwange eri eggulu, ne njogera nti, Nga bwe ndi omulamu emirembe gyonna, bwe ndiwagala ekitala kyange ekimasamasa, omukono gwange ne gukwata ku musango, ndiwalana eggwanga ku balabe bange, ndisasula abo abankyawa. Obusaale bwange ndibutamiiza omusaayi, N'ekitala kyange kirirya ennyama n'omusaayi gw'abo abattibwa n'abawambe okuva ku mutwe gw'abo abakulembera abalabe. Musanyuke, mmwe amawanga, wamu n'abantu be. Kubanga aliwalana eggwanga ly'omusaayi gw'abaddu be, era alisasula abalabe be okubonerezebwa, era alitangirira erisi ye abantu be. Musa n'ajja n'ayogera ebintu byonna eby'oluyimba luno mu matu g'abantu, ye ne Koseya omwana wa Nuuni, Musa n'amalira ddala okwogera ebigambo ebyo byonna eri Isirayiri yenna, n'abagamba nti, Muteeke omutima gwammwe ku bigambo byonna bye mbategeeza leero, okukwata ebigambo byonna eby'amateeka ago okubikolanga. Kubanga si kigambo ekitaliimu gye muli kubanga bwe bulamu bwammwe, era olw'ekigambo ekyo kyemunaavanga muwangaala ennaku zammwe ku nsi gye musomokera Yoludaani okugirya. Mukama n'agamba Musa ku lunaku olwo nti. Linnya ku lusozi luno Abalimu, ku lusozi Nebo, oluli mu nsi ya Mowaabu, olwolekera Yeriko, olengere ensi ya Kanani gye mpa abaana ba Isirayiri okuba obutaka. Ofiire ku lusozi lw'olirinnyako, okuŋŋaanyizibwe eri abantu bo, nga Alooni muganda wo bwe yafiira ku lusozi Koola n'akuŋŋaanyizibwa eri abantu be. Kubanga mwansobyako wakati mu baana ba Isirayiri ku mazzi ag'e Meriba mu Kadesi, mu ddungu Ziini, kubanga temwantukuza wakati mu baana ba Isirayiri. Naye toligendayo mu nsi gye mpa abaana ba Isirayiri.